This sample that you need to get subscribe. Para kukapas 256 tunyakacha yo tuwa wano kumakutu guno. Mtu la Katatumba, please subscribe to Kakos Facts 256. It's all about me, myself, and Mr. Raggedy representing Kakos Facts 256. You don't know. Mwana mubere ko mujachirawa. Amazima genyini. Walai! Kakos Facts 256. Ama ya dobo za Grand Saga. Kuchere vunga mbanzi ze. Okwanti mkutusaka maule. Gava celebrities ziba febo nabe nja ulo. Wane wafe Uganda. Nabali abroad. Abali international. Bia mutana wa kubanga mumba. Nye bia mutana tegeda. Kwe tuba wa Kakos Facts 256. Okwanga tubibatu usako ye. Goi nako la chintu. Subscribe, comment, like, share. Ushitagera ekintu mu kinyumire lockdown yagenda okugwako omukulembeze w'eggwanga agenda okuddamu okwogera nga ggwe toyina buzibu wonna bonna bukimu ng'oba okifuna butereevu wano naffe era nga saagala kukulwisayo nnyo onaku olwaleero njagala kuba nti njogera ku kambalo samu ka special wear kaleeta ka bikini nga kano ka bikini kano kaleeta beach wear naye nno nako ndooza kalimu emyaka n'okunyirira kuba nti njogera kuba celebrities abazze nga bambala bikini oba kano ka beach wear abaana abaakula ne baawula wabula nga sinaba kuba nti mbakutuusaako bw'ogenda kola kintu kimu ojja kukomentinga awo ombuulire celebrity ki gwe wandyagadde okulaba ng'ali mu bikini gwe nnaabasoogeddeeko nga gwe wandyabadde awo n'ogamba njagala kukola gundi ng'agyambaddeko njagala kukola gundi ng'agyambaddeko oba okitegeera nga sinaba kuba nti nkutuusaako bano abayimbi abasajja mwenna abali eyo gwe woba nga tolanka omukazi ng'ali mu bikini bannanga osubwa era omusajja nga tonaye kityayo nkugamba lockdown webakita weveemu sente z'enkumi ezi ntono oba omutwalo just ogende ku beach oliise ku maaso oba okitegeera olise ku maaso era nawe omukazi onawena omusajja woba wakawasa omukazi ngoyagala tegeera nti ya mukazi wange yakula yayawula naawula gwe just mugulire ka bikini kamusuulemu mugende muli life awo ojja mmanya nti bannange nateba bebi oba sikyo ojja mmanya nti you know what kantrayingeko ewalala okitegeera nga njagala sitooka n'omukyala shiba kalungi nomumanyi nateyombekedde omubwaki ngaye shiza proud nakyembekedde tayagala manya simanyi bashiba ono engeri gyatalina musajja oba ensonga lwaki anyirira simanyi omunango oyinza okwerawo ngaye engeri gyatalina stress simanya gundi ate gundi ngaye yeekuuma figa ye nga kwali omwana yavaayo naye kuba mukabikidde naye mukwano ndowooza buli musajja yiika malusu n'agamba buli musajja naavaayo nga wuli ayagala proposingira nakyeyombekedde omubwaki okitegeera bannange ng'oli omwana anyirira shiba kalungi bannanga ayaka nga kafiga keeko tekuli mugaba simanya embeera ezaagwa simanyi biki nedda omwana anyirira oba okitegeera era nga omuba tulina muno omukyala zari the boss lady naye zari ono simanyi oba emyaka gye kale emyaka gye kale engeri gyeyefaako yasobola muteekamu mu bakyala bakyekumidde ku mutindo yayambala ka bikini naye ngaolabira ddala ya she is sweet 19 ewe kitegeera talina binya talina ki mugaba yamugooba simanya bikino ng'ali ati mu bakyala banono tulinamu Nalongo Donizera tuwulira nti kuliko ennyala Nalongo naye yasabula ka bikini ng'oyinza olowooza oba ye ne Lydia Jasmine bali myaka gyegimu kale sijje balimu naye kyonna kyekiri Donizera naye kale era mulimu kale era emyaka begijja okuleka okitegeera naye nga bo bakyalemeddeko bakyalemeddeko ng'akambala naye sabulira ekintu kyetayagala mumanya yazaalamu mulimu omukyala Lydia Jasmine LJ okitegeera by the LJ ono yakakuza birthday recently ya naye naye yavaayo naye yakafunanya bikini nga mbutuufu si yalina amagundi gano eyakolamu oba okitegeera ate jjukira ali ku nakyo teyeetaaga kukwata mukizigo naye nga weewo ng'omwana alinga kyakulya olamba neeno tulinamu ne July baby omulala ye fire baby fire baby ono ebyekala biwanvu muna fire baby yakuza emyaka gyabadde mika 32 ya myaka 32 naye wulinwa jono kale akafaananyi kaka kabikini katabulamu abantu awo nalaba awo ebyavaayo ate ebinya ne bifuuka ebinya ate ebiki ne bifuuka ebiki kale kwegamba ebintu bye mukama yamanyi naye nga nze yanyumira munnange
era yabayo na abagamba yes she's proud of her body mwabali abekweka simanya bichi ebinya bibye bibye mumuleke ushitegera antwina mu mchala Fabiola mchala Fabiola naba Fabiola ine miyaka ine kana ye mama yenanga yambadde ka bikini olowozo ba bamuganda wange atwina mu Sheila Gashumba mwala Frank Gashumba Sheila mama tatu Ehe kale kafiga kaiko tugendera au kafiga kaiko mwana taina mugaba taina makudde taina bibuto simanya biika kwegamba Ricky Mane sawa zino wali wagumu oshegera tunamo mchala Spice Diana iyo kunya 32 msinya 6 ono yava mukufuna 32 abula nga yakwambalide ka bikini oizo gamba banange ka supaisi kawe ka mama yake chi nga kali bulala nga kachali oshegera musoga mwene mwene ono nga yekwinya abe na abasoga nno banene tubavumira bwerere kubanga ndaba kwina abe nacho ate zari Nabanga beba singa na mkale siga mwenti beba singa na yekale ila mchecho kwegambola bila dayanti isterita kwalite Habana bambala bikini no gamba mukama katunda chichi neno tuinamu mama Cindy Nelo asu muhita mama kubanga waemba de bikini ila no muhimiza nange nsego yunzo hita mama Nela nange silivu vyo shitakeda Cinderella sanyu Ela yona jali mama bumpa Noza nebawe, buli watunula kafana nyako. Ayo nagana ichi baby change china yanjula checho. Chitegera, chimama uma. Kabike ni kwa gamba, kwa kamuisi za dalabulunji. Tuina mno mchala pia pounds. Yano yenge pia pounds ata mchagwe nchia. Nanga ansabu lida? I know goyo bubwa nyamba lida, leave alone these videos. Yekane mvidi ansabu lida like, Mtupata wa ino ne tupate wagata tupate no gata gundi tala kana nga ye kwa gamba ye ndoza muntu musavu ziye ne biki ntemu isabu vi mkole da dala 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 abo shitegira wabula ne mbani utina mu mishala Shakira nila ba Shakira ya mbala biki ni nanyi makati olonza grants imagine nga na jamba de nyinza fana na ancha hey muna angano ne Shakira na inga ya mba de kabikini bulungi nyote kama isabu vi oishegera elanga mnange nja kubanga tusaka abakazi abalala anga boba ambalazi bikini no gamba bananga tamanya even one day one time nerema nja kubayo mbagambe ndo tumulinde kazale oishegera ndo zanaya jafaya ambala ka bikini tulabe hamza wasulo baka tochi dalaka tukao ba chona chechiri yange nakubanga soka ona kulalero inakubaga lizona kolulunji kabla tewera bida commenting ngago otulje muimbi chigo wandi agadde okulaba ngali muchi mu bikini osolo kubona ngamba sinja kola fulu figa awe shtegera fulu figa nesi ja kwatu mutu sako kabla siga denze Agran Saga mwekume keep your masks on sanitize maintain social distance shalom